Chadachi Honarebo Muwada Nku Nyinji akakasizanga wakubye liso kumukulu Fred Kajubi Lumbuye esanyu mbawagizi ba Lumbuye bawulirako obuwerero obwamanyi kubuzako gyosinzidde webale nyo ebale dera kuva no gobele nteka teka za fezo mzinzi we wawe zo mugondo kakati amawulire getuina mu kasera kano agonge dokula ikangaga ku atomu babiro basebo ne banyabo giga kakasa nga Honarebo Muwada Nku Nyinji Obono osobola okumuyita minister w'ensonga z'ebweru w'eggwanga w'ekisikirize avuddeyo n'akakasa butereevu nga waasisinkanye omukulu Lumbuye Kajubi Fred bwenyi ku bwenyi. Ono mu kiwandiiko kitufunyeeko kopi avuddeyo n'ategeeza nti ye nga yeegasse wamu ne Royo omupya owe mu ggwanga munda mu ggwanga erya Turkey amanyiddwa nga Adinani Suhini basobodde okukyalira omukulu Lumbuye olunaku olwaleero wali mu kitundu ekimanyiddwa nga kocha yeri valiriji foreigners detention center. Ono ategeezezza nti awulira essuubi ddene kubanga kati akikakasizza nga Lumbuye mulamu era ng'embeera gy'alimu nnungi nnyo nnyini ddala wabula ekizibu ky'alina mu kaseera kano kwe kubeera nga yebowaabowa oba mu ngeri ey'okubanga aine ekiwuubaalo olw'okuba nti ali mu kifo kimu. Ono ategeezezza nti nno ayongedde okutta ekyama n'agamba nti ono baamutegeeza nga bw'agenda okumala mu detention center eno okumalira ddala emyezi wajinda bamukaaga wabula ekintu ky'agambye nti kyongedde okumukaluubirira n'obulamu mukaluubirira kubanga awulira eddembe lye ng'omuntu eri obwebange oboolyawo tasobola kulabika nga alifuna. Wanagamye nti ng'akulukusa ku maziga ngamba Lumbuye agamba nti mu kaseera kano ekintu kyeyeetaaga si kwe kubanga azzibwa wano munda mu ggwanga erya Uganda wabula yeetaaga alabike nga ali relocated obanga atwalibwa mu nsi endala etali eno Uganda asobole okulabika ng'agenda mu maaso n'okutambuza obulamu bwe. Kaakati ono ategeezezza nti asiima nnyo bannansi olw'omukwano gwe mugenze maaso n'okulabika nga mumulaga wakati mu kiseera kino obulamu bwe nga buli mu matigga musobodde okulabika nga mumuyirawo omubiri. Wabula Honarebo Muwada ategeezezza nti ono mu kaseera kano okusinziira ku tteeka erigenda mu maaso okulabika nga limufuga wali waali terimukkiriza kulabika nga ayogera ku ssimu terimukkiriza kuwandika kiwandiiko kyonna oba terimukkiriza kulabika nga yeekubya ekifaananyi kyonna era ensonga gye bawadde nti kino tekisobola kukolebwa kubanga ono okukwatibwa kwe kwonna kuvunaanyizibwako gavumenti ey'ettaki era nga avuddeyo n'ategeeza mbagirawo ngamba Honarebo Muwada Nku Nyinji nti kati bamaze okulabika nga bagoba ku nsonga zonna era kaakati bategedde ki ekyokkola okulabika ng'ono bamununula okuprocessinga kusaba kwayagala agamba atwalibwe mu ggwanga eddala oboolyawo mu ngeri ensoboka yonna gy'osinzidde. Wano Honarebo Nku Nyinji ategeezezza nti kaakati akikakasiza ddala ng'omukulu Lumbuye mulamu era n'agumya bannansi bongera okulabika nga ate oboolyawo baguma emitima kubanga ono buli kintu kyonna mbagirawo kijja genda mu maaso kitereere nga Katonda akkiriza. Embeera bw'etyo bw'eri nkwebaza okutugoberera nkugamba subscribe nga like nga comment nga share nga tuongere kutuusaako ensonga ez'omuzinzi ate mbagirawo tuongere okunoonya ne ku Honarebo Muwada mbagirawo ng'akomyewo munda mu ggwanga wano erya Uganda tuongere okulabika ng'ensonga ate mwana wattu tuziggwe ennyarwe. Yenze Semaganda Moses Hope ku Kampala Media TV okutuusaako ensonga ez'omuzinzi gy'osinzidde.